Kati blender siyo yogo ya kati blender yalianywa kati blender teyanywanga ice yeyogerera n'agamba ice ya nemeso okulya yanzita appetite kakati edi tumuveko ebyo edi tuveko ebyo omuwala tumuyambye tutya full stop ati kati ogenda kumuyamba otya nga tomanyi kizibu kye gwe kakana omuwala oyo edi wali obaddeko top n'ogwa n'oseerera yali top kuki yetaaga okuyamba kali top ka socialite kali kemanyi omwana oyo ng'ovudde ku by'okuyamba omwana oyo yabeererawo abasajja bangi abasajja abagaba omanyi ebyekyeyo abasajja bangi beetaasiza ku mwana baveyo bamuyambe n'abayimbi b'e Uganda n'abayimbi b'e Uganda bamulumbanga e Dubai omwana yayogera kambagambe kino oyo mwana temusobola kumuleka kubonaabona nga yali ataasa abasajja wano bangi abatasobola kuvaayo tupointingireyo omu naffe tumuteeke ku nninga tumuteeke ku ntangaalo siyo n'omuwala yagamba mbu yasula ne palaso yoyo palasolo yajja wano era yagamba bwadde Uganda agenda kunoonya bulunoke amukoleko ebyo yayagala n'ogamba nti oyo omuwala bamuleke buleesi nedda omuwala yetaaga kuyamba omuwala tumuyambe tetuganye okuyambibwa ajja kuyambibwa kubanga era tewaliwo abadde amanyi kikyaliko until Sheda Place yamutimbye buli omu tewaliwo abadde amanyi kiki kyaliko mbeera ki gyalimu naye kitegeeza nti kati bwe yatimbiddwa ajja kuyambibwa naye tupointingireyo ku muntu omubanga babiri bwe tuba tutandikira mwabakyala mmwe mwagazaaki abantu babaddeyo bakanayo kati this is a national matter ebyo bintu biba byakyama naye this is a national matter anti yensonga lwaki era bamutimbanga ne Franka Bako yamona ku kisaawe era bafa bonna mu hotero era nga babitera ku social media nga tamutegera bulungi ng'alowooza ye makiridi bw'oba waliwo ekiganyi bamupangira akomewo tumusonerese akasente ke wano wane ko airport SB4 yamunona nayita ba Franka Bako basula n'oyo omuwala mu hotero gye bamupangisiriza nga yakayingira mu Uganda kati balaba emirambo etambula nabo bawulira bafa ogo si mulambo oyo mwana si mulwadde oyo mwana njaga ye mutawaanya ayinza temugamba nti si mulwadde mugamba ayinza okuba naye nga ku ssaawa zino si kyekimuluma kati omwana bamuteeke mu rehabu kyekisinga kuba kati kyemmanyi kiri kimu sobola omanyi edikankubulire midi eyina amaanyi edi omwana oyo tusobola atandika omusondera wano sente netuguleko omuntu wetumusindikira omwana oyo kyemmanyi bw'atuuka mu Dubai obulamu bwe buddawo ye agambye nti ayagala kudda mu Dubai kubanga obadde yagenda adda mu Dubai omwana ali deported Blenda teyalipotingibwa Blenda yagenda yeyagali before nga tannaba na kugenda Uganda nga wiki namba yalinga akola live nga gamba njagala kudda waka njagala kudda Uganda era bwe yatuuka ku airport n'abagamba nze siri mu tikke ngani nga Donasia n'atandika okugalira Donasia nzijukidde yavaawo bulungi mu mirembe gye yayambangako lwaki temwekolamu omulimu uno wano Jimejjo agambye mbu nange yannyambangako yamutaasa yayamba abantu bangi ekyekintu abantu bangi tebasobola olaba bambi Jime vaayo Jime jangu mu ntandaalo wala ayinza okuba nga yeyogerako n'agamba nti kino naye beemanyi Anko Jo tobomanyi omuwala mugezi nnyo singa ebadde muntu mulala byejjebiraali eyo byonna wulira osinga kati obadde muwala omulala andibadde yalaama dda bunange gundi waneebakako bitu naye omwana mugezi olaba abonaabona naye talina kyaliga
Jim wabanga tali deported ate baba bamujjako eriiso lyaki nammwe mulimba ate bali mujjako walirabira wa balijjako yalitimba mu naye bamujjako ddi eriiso bana yibibitimbe mu comment section balimba bakabubase ensonga tebamujjako eriiso tebe Edi muno mwana nsobedde wali oyita entebe tebakujjako eriiso waliwo enjawulo y'eriiso ery'okujjako ng'oyingira mu system n'eriiso erya deportation. Bulenda yaddayo yekka mukwano tewabana tebamujjako naawe deportation buli kadde bw'oba otambula byenjogera biri mu comment section mikwano bw'oba otambula kakate bya comment section ffe tubimanyi bajjerekerera gwe oba gavumenti evaayo n'ebirangirira ani asobola okutegeera nti bamugjeeko eriiso ebiseera Brenda Miles lwe yaddirayo e Uganda baali banaatera ekikwekweto eky'okuzza abantu abaali muno nga bataayaaya nga tebalina biwandiiko. Brenda n'addayo yekka nga tatikkiddwa kati ekyo ekyeriiso baakijjawa baatandika okuyimbirira Brenda mbu baamutikka naye nga tebamanyi kituufu kyeki. Omumanyi omuwala akozesa bawala banne omumanyi namulabakera ku ye gundi ye mama erinnya yabeeranga n'omwana oyo era baatambulanga bonna baali basula bonna nga balya ku kimu okitegeera oyo omwana before alyokadde Uganda bakola live n'agamba nze ngenda waka saawa yonna njagala kudda waka okitegeera kati gojjawo omuntu abadde ategeka olugendo lw'okudda waka nti ate bamugjeeko eriiso bannange omanyi bana Uganda tetweyagaliza ekyo kisooka Eddi akimanyi ffe abali mu mawanga gano agasoose nekambuuza kyali wafona ali e Dubai naye wamulyamu nze nyinza okuba saalya naye abantu bangi bamweyambisa ate nga yabawanga ne ku ssente enkalu okitegeera ate bannaye oyo omwana yogera ne ku ekyo oyo omwana wano mu Dubai ye muntu yakubanga akasente ke mu bagundi n'agulira abaana bonna omwenge naye kati olaba baabano bamukuba amusimanyi bamujjako eriiso Uganda ayambika mwana yenna n'amugulira ekyo Eddi muna Uganda ayambika wona wetuyembe bwawo munayifa abaana bonna Uganda mulungi ng'akuliwala user yes ona user oli luddawa ndi Dubai sebo naye ndi ku nsalo ya Abu Dhabi ne Alain nawe wetunda mu UAE ngoli mu kyalo but before I was in Dubai like 1 year ago nawe wetunda nedda taata okola ki ndi mu mirimu gyange naye toli akasente sidi akasente Eddi ate nti nekoledde ate bwe nkuteekako tiketi neŋŋamba waayi gano mazima nze agakugambye oyinza obutagafuna ku muntu yenna percentage y'abawala abali mu Dubai tugeze nti abawala bali 10 kiwulire kino olwaleero Dubai percentage y'abawala baba bali 10 mu Dubai kuliko abawala 20 nga bo bali straight tebeetunda oba balina ba boyfriend baabwe oba tebabalina naye nga weebali naye abasigadde bakola naye basigala balimu akantu lwakuba tebayimirira ku street Fifi katubuuza Fifi kuba naye we Dubai Fifi ali mu nkudi abawala abali mu accommodation beetunda abawala abali mu bed space beetunda Eddi ffe tunoonya omuntu nze kyenkusaba tunoonya omuntu amanyi omuwala w'abeera e Uganda nze nga first village nine zange SB farmer niyo naye
Ogezaako ko contactinga ku SB4 oba Shira Price. Shira Price oli naawe malaya ate ayagaliza muno. Amwagaliza kubanga era yamutimbye bambi. Yamutimbye asekerera kyogamba amutimbye. Oli Shira Price wa mawulire. Amukira byasa. SB4 wa mawulire mukwano. Edi wama. Anti SB4 ne contact ya jirina. Kakati SB4 ani amumanyi. Nze simumanyi na mumanya. SB4 simumanyi na mumanya. First TV la chicho oyagala. Buza Eddie SB4 mumanyi. Wanyi Mr. Eddie? First villa atugambye. Nti bonna abawala abali Dubai beetunda ate nga nawe waliko e Dubai. Muwulidde naye obadde olina ensonga gy'osoose okungambako gye tuliko Deni mmale njogere eyo. Si bonna. Yeyo era gye tuliko. Wama Fifi sinze nkyogedde. Ngenda kugamba bwe nti Mr. Eddie wansuubire nti wasuze bulungi. Wasuze bubi kulono omuwala. Mukwano njisaba kwogerako leka njogereko obuzi bwe tulina ffe tumanyi byakubanga abali mu butale bwa Mubuulo tetubisobola. Mama. Mr. Eddie nze kye mbadde ngenda okugamba abantu balina endowooza eyo bangi nnyo buli omu alina endowooza ye ate oli olina okumuleka n'alowooza nga bw'alowooza. But Mr. Eddie ngenda kugamba ebigambo bino wammanga. Nga bw'osanga e Uganda ng'abantu beetunda n'osanga buli nsi nga gye bali abeetunda n'osanga n'abateetunda nga mwebali. E Dubai abantu gye bali abeetunda mwami Eddie gye bali n'abawala abajja ne beebaka we basula ne bakeera ne bagenda ne bakola. Nze badde nkola part time cleaning nengena nencleaning amaka g'Abawalabu nenkomawo nesula wensula nga nesuza nga sirina n'omu ampangisiza wadde ampa wadde 10 ate nga sisula mu bed space nsasula partition nga ate nsula bwomu okumala emyaka 3 n'ekitundu. Kati oli waaba agamba mbu buli asulayo mu bed space kima mu partition yeetunda bw'atyo bw'aba alina okulowooza. Nze Mr. Eddie mbadde kye nasooka oteeka mu bwongo bwange nti Fifi nze nnyina okwerabirira. Sirowoolezangako mu nsawo ya muntu yenna. Seegombangako nakwebaka na mu Nigeria yonna oba mu Naggana oba mu Kimbwa ampe ssente. Ne bwe mba nfuna akakadde kamu Mr. Eddie ndowooza abamu kye kitulemesa n'okuseevinga ne tukomawo nga tetulina ssente olw'ensonga Mr. Eddie gwe weerabirira. Ffe tetukompeyalingira mu nsawo z'abalala. Era omwezi we gutuuka oba ofuna kamu 2 oba kamu 1 oba kamu mmeka obala n'oga kati nfuna kamu kanzije enkaaga oba 5 za kusasula wensula abaana bange ne basomako n'ofunako n'ez'okulya woosevingayo 10 alhamdulillah. Bwe biziba ziganye kwogwa omwezi n'olinda omulala. Kati oli bw'aba amanyi nti buli asula mu bed space bangi nnyo mwami Eddie bendabye ng'abaana balina freedom bulungi n'abava mu kiyumba nga tebasula mu bed space naye nga bafuna off ne bafuluma bagenda ne beebaka n'abasajja mu gye basula. Ng'ate babeera mu nnyumba bali mu contract. So gye bali abeetunda era nga bw'osanga wano ab'Uganda abeetundira 13,000 nabo we bali ne percentage y'abawala abali e Dubai abeetunda n'abateetunda percentage. Leka mmaleyo statement yange. Nze njagala nnyo omuntu bw'oba oteesa kiringa nze bwe nnaabeerawo ne ŋŋamba abasajja mwenna mulimbwa oba abakazi ffenna tulimbwa nga bw'owuli ano ku media ne babeera ng'abantu bakola ki beevuma ne tweyisaamu amaaso. Mulekere nga wotteeka abantu mu kuti y'emu okututtiranga amannya. Bw'oba oyogera ng'owa statement zo wano eno keera ku makyo opening up ogambe e Dubai abaana bagwa mu mitendera bwegiti ne bwegiti mulimu abeetunda mulimu abateetunda. Bati woyogera wonna nze mbaddewo wansi mu comment section nga nemute nze mpulira statement gy'okoze n'ogamba mbu bonna buli kisasula mu bed space obatadde lufaaya. Mwami Eddie gye bali abaana abakeera ne bagenda ne bakola ne banyuka ne badda we basula. Kino kita emotional. Kino si emotional. Twogera bye twalabye. Emotional but njagala kuteesa nga mbagamba. Anti oteesa naye nga oteesa ng'oli emotional. Anti ogenda kusooka oyogere paka lona. Nze kanteesa mmalirize. Ngenda kwemutinga kuddayo mu mute. Nze Mr. Eddie wamma ngenda kuddamu bwe nti kugundi question yo gy'ombuuzizza. Nga bw'olaba abo abaami era be babagula bennyini aboogera be bagenda ne bagula bamalaaya abo.
buli lukya percentage y'abasajja abakola cleaning abakola security abakola ki basula ku company accommodation ne bafuna day off ne bagenda mu butanda benyini be bagenda ne bebaka n'abo abawala okitegera kyovala abamu buli babatwala ku medical buli luutu wabeerawo be batikka buli bagenda ku medical kubanga waliwo company ezikebera buli banyuma lw'emyezi 3 myezi 6 kisinzira company babatikka mu kiseera benyini be bagenda ne bebaka nabo kati abo bebaka nabo buli we bebaka nabo baba balowooza buli muwala ali bwatyo agenda kwetunda ali e Dubai ali mu bed space yetunda mwami Edinze singa kibadde kisoboka nenkuwako ku balandi road abange wembadde nsula kuba mbadde nsula mu balandi road beeru Bangladesh nze nga sisula mu banna Uganda olw'ensongera zeezo bayina ezo endowooza bwe zityo nze nga mpangisa mu bayindi gye nsula eyo bwe watyo omukyalo ono yatufunye bubi nze sinawulirayo omuntu agamba nti abakyala bonna abali e Dubai beetunda wabula tetwayogedde twagambye percentage ebeera bweti anti ogeyagala kwogerera lunaku lulambe nolaivu siriyota statement gyokozesezza tokozesezza nti naabamu oyogedde ng'okiinako obukakafu buli ayiri mu bed space nga mwami Edi eyo bungi percentage y'abakazi bwe tugamba nti abakazi bali 10 welira twagambe tugamba nti abakazi bali 10 ebo nga ondetede nange nabe faba bali mu nsi ezisooka nga tweyagala abakazi 20 we bali nga tebeetunda era nga wobanga wa statement wa Mr. Edi kyoyogera kituufu percentage esigaddewo ey'ekinaana oyawulangamu notatekanga mukakutiya kamu musajja gwe ogenda kusanga nga kuliko abayimirira ku tumusondere sente mutuleke tuteese maliriza ne muting togenda kugira lunaku lulamba teweetunda naye gwe byoyogera oyagala kati ogenda kunyumya ki ekipya abannayuganda ekisinga batawanyanga bano ba ankojjo bayina ennaku nnyingi nnyo olw'ensonga abalamu akolera akakadde newe kaba kamu 2 kamu ameka tasobola kugenda kusasulira musajja mukuba kati osanga omuwala nga wasula rent petition asasula emitwalo 6 akolera kamu 2 naye abawala okuvadda besasulira sente kati oba ogenda kubula biziza kirowooza lwaki bagenda kuba na Uganda kati owulira Edi tunoonya omuntu ayamba oli omuwala nze njagala omuntu ayamba oli omuwala ani gwagamba ife ogambye oli kirino kirininga mu biyumba wegenda omuyambe fatubadde tumutera okwetunda anti nsigambye gwe ina akirininga mu biyumba sisi tolina sente ziyamba oyo omuwala lwaki omala kubisa pulogulamu babeere wano tutuule tusende nga gwe oyina ssente kanyinyonyola omwami oyo njagala tunoonya omuwala omuntu amumanyi mu kamera ffe tulike tuteeseeko tumuweereze ssente mwasiza mutya wamma tuli bulungi ogamba otya darling gye tuli kati ensonga ya Brenda Miles ennyabo ntuufu nnyo tuleme kuva ku mulamwa naffe abawuliriza eyajja ku ddungu ng'agenda kwetunda mumuleke atunda alhamdulillah tobalaba abakazi babawa abalina amagezi ate si buli omuntu yeetunda tutobye tusuze ku wabweru naye tetwetundanga kati oli abadde alebuuka natamanyi jjokkira okiwulira abula abannayo obuwutta kibi tukoze tubonaabonye buli nsi yonna osooka kustragolinga n'olyoka oyimirira teri atuuka n'alokerawo mukiwulira tutoba butobi okubeera wano e Dubai eyajja n'omulamwa nga yeetunda eyava e Uganda nga yeetunda ye malaya wano eyeetunda kati nsaba kumanya percentage eri e Uganda eyeetunda nga temunnabuuza percentage eri ku ddungu wano eyeetunda akibuuzizza ekyasooka annyanukule percentage eri e Uganda eyeetunda eri ki ku 10 kanti kunnyonnyole mami
obuzi Uganda omuntu eyetunda Uganda aba yeyagalira era omuntu eyetunda Uganda aba malaya ngaye ku mutima gwe naye wana abaana batuuka emirimu ne jibula ne bafunawo embeera ne beetunda nga tebeeyagalidde. Kati anse gena mwami oli ekitali nnyo Uganda ensonga lwaki percentage y'abeetunda Uganda nti naye wano mu Dubai lwaki nti percentage y'abeetunda nnene abantu bakiyingirira nga tebakyagadde batono nnyo abava Uganda ne bajja Dubai nga bazze kwetunda. Teri azaala mwana we n'amusomesa kubanga nti abawala 10 oba abakazi 10 abali mukimanyi nga teri somero lisomesa bwa malaya. Mami jeje Uganda omuntu atandika okutwetunda nga tayagala bwagazi kukola mirimu mirala. Anko mpulirizaako mami jeje ekikyasinze obubi mwe basajja mwe mutuleetedde ffe abakazi be mugamba nti beetunda. Edi obuvunanyizibwa bwe mwasuula Edi taata bwe buleetedde abaana abawala abali Uncle Joe ne mami nsaba kwogera ku kino ekintu kubaza kirinamu experience ate nkimanyi okuva ku empaka ku Z. Mumanyi wababuuzizaako musirikiremu malaya atubuulire. Togamba nti malaya sebo ndira kati ndi ku mulimu ntudde mu office ndi mukola tokiddanga na mwami Edi kisazeemu. Gwogambye olina experience. Alhamdulillah webale nnyo sebo. Experience si bannange si kwetunda naye oyinza okuba ng'obaliraanya. Mwami Edi nze nina baby space almost 2 mu Dubai sekubira kalango naye nze sisuza abafumbo. Ne wabaawo oli omwana nga yajja Dubai n'omunoonyeza omulimu buli gumu nga tagwagala buli gumu nga tagwagala. Nina abaana nga 20 bennasangawo wano nga nakati tebalina mirimu naye nga gw'olina access n'omugamba waffe waliwo omulimu n'agamba ezo sente sizikolera. Naye ate ng'omusajja agenda mukwana amutwala ewuwe amwebageka amweddira 50 dirham. Okitegeera waliyo abeeyagalira. Kati ono omwami ankojewo ogambye mbw abawala bonna bali mu Dubai beetunda abamu twayita mu kuyigirizibwa netusulako ne Edi nyamba batereza abakyala abo balimena kunkyawa nga bagava abakyala bonna beetunda abaana basinga beeyagalira. Ogambye 20% bebeekolera. Adija wanji mwami Edi kati eyo business ogimazemu bbanga ki eya bed space? Wano mazewo emyengera kweza emyaka 3 ngikitegeeza bed space ngimazemu emyaka 2. Ndeeta abaana bange buli bamu bali ku mirimu neera mulimu bendeeta oli n'agaana okukola. Nakugamba saagala. Capital eyakola bed space wamujja Dubai oba bava naye Uganda? Namujja wano kuguna omulimu gwange ku katono kenfuna. Ofuna mekanya kakati kambuuzeemu abaana boosuza nja kukuba oluyi abaana boosuza kati oli wajja nagamba buno nina mukwano gwange njagala nsule naye wano. Tekisoboka n'okutta kitta mukwano gwo abadde alina gy'abeera. Okitegeera bw'abazze nga talina waakusula nange ekirama talina waakusula nkuwa ennaku ezi 2 ne nkugamba weebake. Bwe kiba kivudde ku ntomo ya mutima gwange manya ogenda ku union ne mbasangawo neera kisinziira nkusuza ku ddiiru ki wajja otya ani yakuleeta weeyisa otya ne ndyoka nkuleeta ewange. Olaba kyalo yayogera bituufu naye oba gobeerawo. Nze nsula walala naye nga buli lunaku kinkakatako okusooka n'entuuka ne mbalaba abakomyewo abatakomyewo ate sisuuza muntu atakola. Ekyo nno kirungi. Edi taata bw'oba tokola nfaayo nkunoonyeza omulimu okole. Edi taata bw'oba toyagala kukola saza tiketi odde ewaka. Ajja ati mpulirizaako katono. Edi taata andooza
twagenze ne tukyama kuva mu mulamwa gwaffe ate bino ebyokwetuuna ne biyingira ati tutambulirawo mpola mpola tetujja kunyumya kimu gundi anko tetuli kunyumya nze buli wenzija wa Eddie batuze mu serious business kati kenalabye ono omuwala mutuufu Eddie nze omanyi wendi nze king naye kubanga nakyusiza erinnya omanyi kati nga bolaba okedde oli ku buugi nange be nakeeredde fe abali eno tetulina buzibu obuzibu bwe tulina tukola buli kaseera naye ekintu kyensaba Eddie tunoonye oyo simanyi SB4 nganze king ninako akatono kenjagala okusigamu akawala ako oba nkamugulira akatiketi adeyo oba mugulira oba kati omwana oyo ekimukuba nti takyalina ssente obulamu bwe bukyasobola kubeerawo Vira, oyagala kumuwa sente mmeka? Kakati nze kyeŋŋamba nti nsobola kuwaayo obukadde butaano oba ne mugulira tiketi. Ne tumuyambye mutya wabula si mugamba nti malaaya. Tikyalindako. Past Vira, oyagala muwa sente mmeka? Ngenda muwa tiketi ya bukadde butaano. Ne lwaki oli? Wallahi alhamdulillah. Wallahi nga sikwe wankase Eddie sikwe wankase kola ulira azikukwase mutere mumisa ne tiketi nja kumusoza Brenda mpaka bwana afuna mu live ya puzzle egulo mu live ya puzzle nasasiride omuyimbi Jesse manyi oyagala mugulira tiketi ya $5,000,000 ade yakole oli ludda wakati saawa zino naye gwe king tomumanyi kankubire SB fajje wano ndi UK oli waka oba oli ku mulimu ndi waka leero mpumudeku kati tukola video king jangu mu video tukojje mu video naye nze tomanye ebyange saakunyonnyola ensonga lwaki sijja mu video kale kakati king nyabo tonkaka Kingi wuliriza kankuwe namba y'essimu eno oteekeko sente bw'oziteekako tuyite SB4 wano tumulagirire sente ntino zituuse ku simu ABCD zikwate otunoonyeze Brenda omuteeke mu kamera sente ozimuwenga buli muntu alaba simu yaani nze simu njikuwe Eddie nze nkyenjagala simu njikuwe mpuliriza Eddie kyenjagala nga bw'oyagala nange nina value yange nze sigwe wankase sigwe wankase omwami bw'abagambye sente kingi teeka mu $5,000,000 nekugamba kankuwe namba y'essimu zigendeko naye wasoose okuwulira request yange mukulu Eddie request yange omwana oyo before nga tannaba kusonderwa sente basooke banoonye SB4 Brenda mwenyini yeeyogerere amanye kiki amanyi Brenda yava Dubai ng'akooye ku ddungu kakati basooke banoonye Brenda then ebirala biryoke nze Brenda jamuwayo akatono naye si ezo sente nyingi Brenda asooka anoonyezebwe so temugamba kumuteeka mu tiketi tanaba bagamba nti ayagala kudda olunaku lweggulo twagulidde muwala wa Tamale emirundi gya lubiri bebi era omukyala gutsi yeyagiguze kuba yatuwadde $5,000 akati badde kubuuza ogambye oyagala kuyamba Brenda nekubuuza agala muyamba mu sente mmeka nkuwe ennamba y'essimu zigendeko Eddie mpuliriza nze nakugambye omuwala njagala SB4 amufune
amujeko interview ne baba sawa zino edi nembera nga ali live nsobola muwa sente edi tewali muntu yankase anti king yogera kino sinonya linnya ate ne edi nekirala omuntu tasobola kugamba kati bino bye tuli mu ssaawa zino tuli mu kwogera wano omwala tetunaba kumulabako nti ki musooke tunoonye bulenda tumanye bulenda kyayagala SB4 omukubira abadde akyali kwanaza kolo naye agenda kunkwata damoji kube ndi ku simu kale oba tunoonye Faruku munoonye omuntu omulala yenna asobola SB4 yamanyi sitole za bulenda SB4 yakoma kumulaba SB4 yakoma okukwata interview ku mwana nga yakajja oyo mwana yalina musirikeeko tuli wano ku live ya Edimizaya bagala kuba ku Brenda Miles buyambi bagambye gwosobola okumufuna amangu waliwo abamusondera ku ssente abadde basaba ojjeyo ku live bakuwa obubaka bwe obeere ng'obumutuusaako badde nsaba esebo ofune gwe muzibanze munoonye ye kenyini mutwale yazi neweere katezise mikono gyange nga teziyise mu mikono gyo kuba Edimizaya abadde abagambye aweeyo enamba y'essimu baziteekeko then gwe zikutuukeko nga omaze osanga omuwala SB4 manyi waali nagezezaako okumunoonya manyi waali naye nange saamunenyeza kuba ye yagambye esisona kubawana kuba biki Brenda mukoda wamunoonya mulundi ogwokubiri okumuleeta yali anfiiramu ebintu bingi ate kawambi ate atandise okwonooneka nayengezaako okwagala okumuggyako ice bwe yali akuba n'agaana olondekera ddala agenza okuddamu omunoonya n'angoba bugulu nanebeddeko tusobola okugendayo okumusanga naye nga ebankya SB4 mbadde nsaba bw'oba ogenda tugende ffenna kati bwe baya n'essente ezo tujja tugenda ensala tukwatagane tugendeyo tosooka mujjako SB4 mugatte wano musoke muwulirize njogere SB4 oli otya ssebo bulungi ssebo oli otya ssebo amina kakati buziga nga ku water pump omanyiyo emanyiwo kati waliyo kilabu eri awo bamuyita Solek Academy eina office awo kunyine ebuziga nga ku water pump manager waawo owange we nalekayo bamuyita Lawrence Ndugwa asambira omufiisi eritinga awo nga ku officers mess enamba y'essimu egattawo otegedde yesebo oyagala buli kyoyagala kasi ng'ogamba nti mufunye omuwala musanze mu mbeera eno nga buli kimu gwe genda bugenzi mu ofiisi era ngenda muwa instructions sawa nga kyoyagala virawuliriza SB4 ali ku mirimu gye SB4 gwogambye ogenda kuyamba ngenda namuwa mafuta lwaki musindisa mu office ngenda n'omudiza amafuta ge kakana Edi kiriwo SB4 agambye ffe twekolemu omulimu ye tumuwe packaging ewedde kakati Sister Vira tumayonze nze ndi free kakati wegendayo mu office yange nga bw'owulidde nga bwekunyonyodde mpe ennamba y'essimu ya manager wonze ngendeyo olwaleero Vira afuuse muyaaye ate atulagirira simanyi musambi wa mupiira akusambira gundi tetwagala kubimanya ampe ennamba y'essimu ya manager omanyimu abantu b'ebungereza mwagala nnyo okwesoma no Vira ayinza okuba mutuufu Edi mutuufu nawe omukyala oli mutuufu lwakuba nti kati omukyala ayogera ate oyagala kukyonoona kubanga ate bw'otandika ebyo ono tewali amukase nze yasoose n'okwogera neŋŋamba nze nnyinayo akatiniti nsigambye sijja kugamba nti nyina kinene nti ngenda musasulira tiketi oba biki oba bikinedda
kati ono mwami waba avudde nayogera kino ekintu kirina obogambe twagala kwesoma nyabo alifukuddeko esimu nenkugamba nti nyabo nina sente nyingi nkuwe tugenda wulira Edi ngabo namba y'essimu lindako omuwala bamuleete SB4 tugambye enkya owulidde SB4 wanaaba alabye oyo omuwala tujja kudda Edi essimu gy'onaatuwa tujja teekako ssente mbadde nsaba tukole tuti mwami Vira kwata essimu y'omuntu oyo ogituwe omukyalo ono mama Pink ali Uganda agende yakuŋŋaanye kakuŋŋaanye nkya kugenda okulaba Brenda bagende bonna Edi kankubulira amazima ono omuwala simanyi nesoma simanyi biki wamagenda okola ebyokola katumalize nja kuddamu 2 nze SB4 kyengamba amanyi lwaki Edi oba omuwa omuntu akalimo omuwaako kamafuta Ulirizaamu SB4 olinga mufudde kirere senti n'ate kankulagirira nedda sebo nedda Edi omanyi lwaki SB4 aba agenzeeyo omanyi lwaki babikiyamba genda yagaanyi it's okay nsobola funa option kasi Edi akuwa interview nze nsobola ofuna option nemutuusisa sente tukuwe namba ya SB4 sindikeko sente bitekeyo mu inbox yange ufuna wawandiika wangi kusomere lwaki ogisoma publicly nteeka ku SB4 munnamawulire SB4 ali public musomere okay funa wawandiika 0700 Edi lero tuyanye tugende nyabo 89 73 95 kati uliriza buto nsome 0700 89 73 95 yeyo kakati Edi tata nine kintu kyemmaliriza nga nzirayo okukola nebaka Edi njagala kino attitude eno eve mu nsi yaffe mu bantu baffe mu bannayuganda baffe Edi tetuli mu nsi egamba nti oba okutte ssente oba osabye nti oyagala kuyamba omuntu oyo tetuli mu nsi antate njagala bampaane Edi ne babogenda mu nini yange gwe nga unfollowinga osobola accessinga yange naye nze ndi mu private ekiraba saagala bampaane saagala bamanye saagala media sinoonya likes omanye omuntu ali e Bulaaya anoonya mirimo anoonya ssente ffe tetulina ebyo byabaselebu byabwe kakati nsagala twese nnyo okweyambulula ebitiibwa byaffe ng'akatono omukyala bagamba nti Abangereza baagala kwesoma oba okoze bubi Munnayuganda yenna ali e Bungereza tewali atubulirizaamu kye tubadde tugamba Vira nti SB4 ali ku mirimu gye era mama Pink amutunoonyereza nga tumusaba busabi ffe tetubadde tetumanyi puroguramu za SB4 kati omusajja bw'otandika omulagirira ate agenda obuuka omwala ate oli yasambanga mipiira azannyanga komedi obeera otubuzizza Edi njagala obeera omusajja mukulu Edi nze SB4 akolera ebiseera ebisinga batambulira awo ebinyonyo ku speak mulungu kati okumugamba ayitewo it is even his advantage okugenda omujjako interview naye abaata abafunamu omusajja akunyonyodde n'akugamba mufune package gwe mugiwa nze ŋŋende naye kati sebo Mr. Vira gamba manager wo enkya tugende naye ewa Brenda manager wa delivering package yo yes ekirungi Vira tukuwadde ennamba ya SB4 akati kyogenda okuwulira ekiddako saawa 12 omubuuze gundi SB4 omubuuzo bayafunye ssente Vira wulirizaamu wangi munange kamubuuza amannya geereeta
nsaba kubuuzaako okwo kati ni wano nga mugamba muti eyo n'okudda ku mulamwa bwemba kati tufunye wakati ekizibu kino nkirabyemu ebintu bibiri tufunye omwami omu ayina ssente ne tufuna n'omuntu